embeera yongera okuba ng'etabuka. Twabagamba COVID ono wali gwera nga amaka gasatuse mangi nnyo agaawukanye ate amaka mangi galiba gongedde okundiŋŋana. That is ababali mu mbeera ennungi baliyongera okumanyagana, baliyongera okwagalana. Naye ate abali mu mbeera embi ensi eri batabukako. Waliwo omusirikale wa poliisi amanyikiddwa nga Bernard Ssembuusi ono akola mu kitongole kya fire myaka 40. Ono yakwata mukyala we n'amusindika COVID nga tannaba kutandika. Ebiseera ebyo omukyala yali mulwadde nga tugenda mu biseera bya COVID, that is myezi ng'ena emabega. Omukyala waali ono omusajja n'amugamba omanyi mukyala agendako mukyalo lwakujjanjabe olumbe olukuluma lunsobedde embeera etabuse. Oba okitegeera? Omukyala bw'asituka n'agenda mu COVID aba yakagendayo bw'ati okujjanjabibwa lockdown we yajjira ne banga tebali motoka ekkirizibwa kudda Kampala tewali na kimu ne bamukwatira mu kyalo gye yali n'aba ng'asiraaniddeyo. Oba okitegeera? Kakati awengera okubuuliza ekibuuzo kyange ekisooka nga sema nakubuuza kibuuzo. Omukyala ono bw'asiraanira mu biseera bya COVID n'abeera emyezi gy'emeka esatu wagindaba nga gye giriyo nga takomyewo Kampala akyageza kuba ngaafuna treatment. Jukira bana bafumbo mukyala Jacqueline Nantume n'omwami Ssembuusi Bernard wa poliisi balina abaana bameka? Basatu. Omukyala agenda okumaliza lockdown ebigenze taataamu agamba waye kanziryo maka ga bba wange nga obulwadde bulaka bwati nawo bugenda buteereera. Omukulu ono agenda okudda mu maka omukyala ng'omwami yawasadde omukyala omulala amanyikiddwa nga Christine Atwaire. Bw'atuuka abuuza omwami nti munnanga maka ngaliwa yatuukidde maka nga maka omusajja yagagabadda yagawa omukyala omulala. Bwe yagezezzaako okwerwanako ng'omukyala yeddiza amaka ge omwami wa poliisi yasituse ne balamu be bana ssaako n'omukyala ne balumba omukyala ono abadde maama w'abaana Nantumbwe ne bamukuba kibooko era n'alwalira nawo n'atwalibwa mu ddwaliro. Wekitegeera? So bwe bantu be tutuuse nti obudde waka ogenze kujjanjabibwa obulwadde bagenda kujjanjabe omusajja n'akwata omukyala omulala n'amuleeta mu maka. Ogenda okudda okuva mu COVID-19 nga bakubako n'ekibaadidda. Kyovula n'abagamba nti COVID ono tayinagwa. COVID ono gw'atagenda kuleka wagwansi nga muganda bange oli ku planet ndala oba nga walowooza kirala. Abantu bangi bali affected, abafumbo bangi famire zoonoonese, abafumbo bangi bakyawaganye. Abaana bafunye embuto mu biseera bya COVID ono. Abantu bagenda zaala mu COVID ono, okitegeera? So we tuli owa poliisi gwe twatusuubira nti bandibadde bakubakwasaganya amateeka yagoba omukyala w'abaana bameka? Basatu. Naye yamusindika agenda kwejjanjabisa, genda bakujjanjabireko omukyala agenda okudda nga amaka bagagabi bagawadde muntu mulala naye agalimu. Abaffe kino kyabuntubulamu ddala naye. Okitegeera? Abasajja oluusi abayako wadda mukazi we ng'anoonya ekimujja wakanakola ki? Takiraba lockdown lwajja nejja n'ebyayo ogenda okumaliriza nga munanga obufumbo bwakoze ki bugenze butyo buti mumbeere takoze ki etategerekese. So byebyo ebiriwo ey'ensi gyetuwangaliramu lwadde okutuusaako amawulire gonnagafa mu byalo byammwe baserebu bammwe nga weri Uganda Life kyabuli kimu ekyetagisa okutuusa ku bulamu bwo kukikutuusaako n'okimanya. Nze bwasiwe Manuel.